Kati nono yingira tunyumize mu nju. Aha, kiroda nedda. Sigena kuyingira kunyumiza mu nju. Kiki ekigano okuyingira enju? Nagamba nze siyingira nyumba erimu musajja. Yeye, ebyo twabyogerako n'ongamba nkyuse. Nenkyusa nenkugamba tekigenda kuddamu kubaawo. N'okyusa n'omuleke kati walyogamba nti muli musajja kati ongamba n'okyusa. Nakkiriza ensobi yange nekugamba tiwali musajja agenda kuddamu kubeera wano. Kubanga li nagamba era mikwano gyange b'osangawo. Twala school fees zenkuwadde z'oba ogenda nazo osasuli omwana fees ekyo kiggwe. Kaakati ebyo byonna obiŋŋamba ng'atansonyiwangako gwe kiki kye waba? Singa saakusonyiwa. Singa sikuletedde school fees. Kale yadde naye era olinganga ndaga nti naye atonansonyiwa. Singa kaakati wansonyiwa, singa olowooza tetuli mu nnyumba gwe mugenyi waawo akyala n'akoma ku gate. Njja kuyingira. Njja kuyingira bwe kinaaba kyetaagisa naye nze. Heruda, wantuuka wano. Nekululi bwetutyo, era wava awonyinze. Okuva we nategeera nti olina omusajja omulala. Neŋŋamba kati beera n'abasajja bo. Kati nange mpa omwana wange gwe wagaana okumpa ne ŋŋamba kale omwana kale leka tuleme mubonyaabonya olw'okuba nti ffe tulina obutategeeragana ne ŋŋamba kati kankole ki omwana kamuleke kamuweerere kamulabirire era ne nkola ekyo tompisa bw'oti ate ntya olinga bakazi bonaabo bakyala bo we banzikaako bankuba bukubi bwe bansanga banvuma buvumi nnafuuka kisekererwa tokyandabamu yadde amakulu. Lwaki sikola amakulu? Ate okyandabamu amakulu singa wayingidde omwana togenda mulabako genda kukoma wano. Naalize singa sikola amakulu. Naalize. Era tondabamu makulu. Ntya. Togandabamu singa wayingidde ate singa ozze bulungi nnyo ng'omuntu azze okutwala ewaka azze okuleeta obuvunaanyizibwa bwe mu maka ge. Maka gaani nnyabo? Gago. Kale. Jangu okakase nti tewali abeerawo buli kimu embeera eri mu nnyumba yokka egenda okukakasa nti ddala tubeera nedda nedda yuda sakatawa kale ne ku luli wemba nakunyiza nsonyiwa nebananga olina obukodyo Kati akakodyo kaki? Akakodyo kaki okola kaki? Katonda. Paka wenakiraba kuba nkumanyi. Nkumanyi tebannakunjigiriza olwaleero emyaka gye twamala ffenna. Ono angu. Ono mukazi gwe baagoba ewaka. Badde ŋŋanye nabafukamidde n'ofukame naye bannangeraavu yeggwe ne weegatta n'essenga w'abaana ne mutandika okumpangirapangira n'amaana ambuzaabuza ate n'akuleeta ku restaurant lwaki yakuleeta yali ayagala twogerezeganye onsonyiwe nga nayo yeeyagala gwe toyagala nagezaako naye byanga okyayagala obiwulira kati mpulirizani essaawa eno era owuliriza nze naye olw'okuba obadde ozze nange nensalawo nkozesa akakisa kanene okubeera nekola owavaawo onyiize saakitegeera nga binsobedde at least leero oveewo nga tuteredde nga embeera ekyuse omutima gunnuma ebintu bibuuza anange Hilda, nze kankukulireko. Kulamusiza anko. Gwe mbabazi. Wanje anko. Ovawo. Mbadde nveerya. Ewa. Ewa, Aunt Rose. Kukola ki? Mama enja abadde antuma. Abadde akutumye ki? Kutwala ssente za kibiina. Kati oddawo. Waka. Mbabazi oyina ky'olabye? Nze? Ewa. Oyina ky'olabye kyonna? Ewa. Ndiwa. Ewa. Zena ndabye wa. Mabazi?
nze sina kyendabyo munange pozi abantu abayita mu kkubo ee kale katugende waka kale anko byobyenakugambye nakugambye tuve wano tuyingire mu nyumba oyooma talina lugambo talina lugambo talina lugambo mukyalawo tamanye ddala ddala tamanye naye ndoza tuveewo ndoza tuveewo tuveewo tugende munju anti ewe omuwadde muwadde ngoluddeyo ndoddeyo hey. Nyanguye nze mbadde manyi nyanguye yonna hey, omusanze gyali hey. Hey. Manyi batawanya tawanya nnyo naawe akuba amasimu yolozi gwolaba okimanyi nti abadde amanyi nti nzize kumuntumye kumwegayirira mbuno leero mbozeera ogenze kumwegayirira yabadde alowooza baba asanze nafunye mukwano hey. Nange Rozi ebina byabigambye kyasoose okuŋŋamba mbutayagala kumwegayira leero ne muweereddewo omuntu alabye ne Rozi ne kasita leero muwadde bukyali nono gye mbadde nve nga nvaayo mu kkubo no nsanze nagundi ono etaata nja kulikayo nvuddeyo oli wano osanzaani wati oseddi wano anti ŋŋamba osanzaani nina gwe nsanzeyo mu kkubo obadde oŋŋamba mbabazi obadde ojja mu kkubo okoze otya bwe mbadde nzija naye anka otambula mangu anka atambula mangu okutambula atya amangu alina sipiidi alinga muzimu ze mbadde anka omuveeko naawe osanzaani mu kkubo nanga nsobedde oba agamba ki kiki naye kyosanze mu kkubo sanze nakyala oli nakyala ngaaline ani gosanze anakyaligwa nabakyala nabakyala binkwatako nange no musanze wali nabakyala omusanze wagwe wali nga ngoli naye ani dakati walinga afukamidde anti era asomesa abantu empisa abaana abawala abasomesa abalaga ekyo kati nange wembadde awo nange musanze nafukamidde mubadde naye wamu nenabakyalanedda nze mbadde mpita obuyisi nga bwomanyi nemusanga anti nange mbaddewo nemusanga nga mubuuzaako kati ono ate ndowooza abadde akola nesukula ebingaoyita obadde oyiseewo mpisaawo ako tondabye kweri awo wempisaewo mbadde mpitawo bwenti nomala nompi obadde oyitawo simwetegereza ndowooza oba ayiseeribwa ati anti tomanyiawo waliwo engudo bbiri waliwo kanakafundanze simanyi namakubo gnabakyala wali we tuyite ku ofiisi ya nabakyala eyo awo nga sirawo makubo waliwo obukubo bubiri naawe waliwo akakubo akali mu kafunda naka nekkubo lya maini ngeri okubiri bataddewo liteeka tokayitangamu buyisi naawe nedda eryeri libadde kkubo nga linene bweriti abo woyise kalatekatikatatenze ate mbaddekatitomulabye ngaayitawo gabe tosimulabye kubanga nze mbadde mukali akala kenkugamba kati gwe obadde okolawo ti anti bwabaddewo nabakyala nga mubuuza ono gwagambe gwasanze ngaakoze eki nabakyala abadde netatenjo gwabaddewo nabantu tobalayo abantu abalala eri ku mabbali tebabaddeewo eri tebabaddeewo abantu nze ndabye abantu babiri igwe ne nabakyala mbabazi waziba amaaso omala nti naziba ono omwana takyalaba katanenje mulina mboozi kine nabakyala naawe ayagala kwesimbawo kuba kyeyamaanyiomukulembeze nemaama biki byabadde asomesa oga yabadde asomesa mukulembeze waawe oli omukazi anti olimukazi aki bamukulu atani nabakyala bamukulu bamukubasiyoyo nga saalumanyi siyoyo wamma kati ono ate alabye oli gwe bamukubawo bamukuba yali azimbe si yoyo ndabye bubi mbabazi si yoyo gwe bakuba owulidde si yoyo bakuba muntu omulala nnyo okitegedde kyekyo abakyala bamukubira ki ozosanga wandabye bubi